Amanya gange nze Tamale Mirundi Joseph Junior mutabani wa Tamale Mirundi Joseph Senior muzzukulu wa Yohana Mirundi ne Mole Namatovu. Ye bitibwa byaffe. Kiri kitya? Oba tutwanyide mwe tuli mpola mpola. You see fa abawangalira mu mbeera ya struggle. Tuyita mu kusoomozebwa kwa maanyi. Kuliwa Ekisooka balumbye ewange ne batwala ebintu ebimu laptop yange TV ne sente n'ebirala. Laptop bagitutte. Balumbye abatiitiizi babadde batya soko describing ekintu kyabadde kitya. One nze kyendowooza nti mu Uganda bw'ovaayo n'otandika okwogera amazima ebintu ebimu oba osuubira bikutuukeko. Basajja bazze bajjamu ebintu mu ssaawa nga mmeka? bwabadde kiro ssaawa nga 2 banadde sinadda nefuna akasimu ne bannamba nti waliwo abaami abazze batutte ebintu batutte laptop bazze toliiwo? Bazze siriiwo era kyenneewuunyiza nti omuntu muba mwagala okutwala ebintu bye lwaki ate temumulinda nakola ki n'abeerawo wemba muyina bye munoonyereza lwaki munoonyereza siriiwo kaakati awo neneesanga mu buzibu nagenzeko ku police station nendipootinga. Omanyi ffe ba Mirundi ebyaffe tebiggwera ku police. We are past that. When you attack us we shall attack you. Batutte kinaki? Batutte laptop, batutte sente, batutte ne TV. So kati omuntu okutwala nze birala byonna tebinnuma ne laptop yange eriko ebintu byange bingi gwe mulimo gwange buli kimu kwe kitambulira. Ne mwana wattu ye yensi gye tuwangaaliramu nti okwogera amazima mu nsi ejjudde abataagala mazima kuvaayo ebyo byofuna. Waliwo ka video ke wakola awo juzi wano oba ke kaleese buzibu nga nomba afande muhoozi. In fact saamulumba namuwabula era nafuna amasimu mangi okuva mu bantu bangi nga baŋŋamba nti linda ekigenda okutuukako. But abantu kye batamanyi nti afande muhoozi mukwano gwa taata wange gwe. Taata wange bwe yafuna ebizibu mu State House afande muhoozi y'omu ku bayimirirawo naye. Taata bwe yalwala afande muhoozi y'omu ku bayimirirawo naye. Nze okuvaayo okuwabula kwa afande ne mugamba nti munnange you have a right okukola tweets ezo. He has a right, yeah. Afande Muhoozi has a right to stand for the presidency of this country. Yes. But si maje. Olina okuvaayo eri n'olitayalinga eri n'ojja wano mu byobufuzi. Kizibu nnyo okusamba omupiira n'omwana w'omugagga nti buli wonaamukuba endobo nga bakkuba engolo. So tetwagala tutuuke ku level. So ne muwabulawabulamu wadde abamu tebaakitwala bulungi. Saagala kwesigama ku ekyo nti kiyinza okuba kyekyavuddeko naye nga mu bingi byendowooza kiyinza okuba nga waliwo okubyekubyeko ku masimu okutegeera ki ekigenda mu maaso. Yes, nkubyekubyeko bazze n'emmundu ye. Nkubyekubyeko ku masimu they had guns. Babadde n'emmundu. Nkubyekubyeko ku masimu era natidde nnyo because nabadde situuza nti kisobola okwapa ennyingo. Kasiri muntu ali mu bumenyi bw'amateeka. Bwe mba mpagira nno ku ddembe lyange limpeebwa ssemateeka ate sijja kukoma kwogera bituufu. NRM terina bwe yawandiika nti ekkiriza enguzi. NRM terina bwe yawandiika nti munnange ababbi bwe banabba ennyo sente z'omuso tetuveeyo kuboogerako. Sisuubira nti Mwami Museveni asobola okuyimirira ku gavumenti eraga nti ab'ebyokwerinda bakole ku bantu effujjo. Ekyo sisuubira nti ze bimu ku manifesto zeena. So tetujja kukoma kwogera bituufu naye nga okubyeko ku masimu okutegeera ebintu bye biri. Nakubyeko ku masimu naye sofa sinnaba kutegeera bintu byange gye biri. Naye nga ripooti gye nasembyeyo okufuna biyinza okuba biri mu byabo okweri. Ndowooza baagala ki ripooti gye you see it's intimidation. Omanyi baali baleese ssente bangule ebyo nensooka mbigaana baleeta obukadde 5 bakuweeyo 5 bampeeyo 5 mbundyeko mbundabika ndi mwavu kati nempuza abantu abo mbaddewo okuwagira Mwami Museveni mba mulimba. Saagala kubanga bali abalya sente za Mwami Museveni nga bamugamba birungi byokka. In fact Mwami Museveni yandibadde na busanyufu nti bano ba Bobi Wine bazze okumugamba ebyo ebisobye muti naye eriyo bano abeefuula mbu be ba sisitiimu abo abamwetoolodde abo you know NNC there is this perception that there are people who know where Uganda is going and where Uganda it has come from and then the rest of the masses don't know anything and we should follow their analysis, we should follow their handover of power that you wait for us after eating, after stealing, then we shall hand over power. So there is that element, that group entitlement twalwana. Then there is these people abaana abato abali mu security
bavubuka they have egoism abamu balaba nti government esobola kuvaako kibali muto kwa nasoma psychology omuntu kasita amanyira abantu okujjewe bamusabe yefuula katonda kasita ajja nga yalaba abantu bajjawe kumukabira bizibu kumugamba bambi mpa ku ssente yefuula katonda nalooza nti yebuli kimu kati obwo obwongo tebusuubira nti there is a time wotaba mu buyinza so kati ne batandika okukola organized violence ku bantu abamu eri organized ngeva mu state beeraawo kati ne bakwata bakutute nalufeenya toyina musango gwe watta Kaweesi tomulabangako azifu Kaweesi yafe emirundi 10 kakati ebyo byonna byakututiisatiisa nenze siri mu level etiisibwa nsomye manyawe government operates and ndi ku side yabo kakati ndowooza bwe naganda sente ziriyo banyi waliwo abaferefere abo babuloka bagende wa president Museveni bavuga nti gwenda bakuwaata ano netuno yoyo musiru yali aze ne mugaya you man if I want to see the president esobola n'okumulaba enkya because I know all of the avenues my father has been the presidential spokesperson for 14 years kakati akaana akasula musabo osobola okagamba nti banne jajja nakawatawonya jajja mukasa yawonya olumamagezi ate kati ze siri mu level bibwa Junior waliwo ebigambibwa ebiva mu kampu eno nti olimbega ate kati gongamba nti baali bakuwa mmeka ataano n'ozigaana ebintu ebyo biwulira simanyi obwo biwulira babuloga bagamba olimbega ate gogamba nti bakuwaayo ataano n'ogagaana n'ogagoba oli mu struggle omanyi kankubuulire bwe natula ne Bobi Wine nga nkyadde obwe njogera n'abantu abakulu mu Nuupu bangi nina level z'abantu ze Stalin manyi value yange nemanyi nze omuntu okunjogerako ekintu n'agamba nti mirundi mbega nsooka nempulira akyogedde kubanga omanyi struggle gye tulimu etuuka nekwata neku bwongo n'otandika noga oba abeewange eno be babi oba gundi oba yafuna ssente oba nze ndi mwavu lwakino agamba struggle nekukola ki you stop reasoning omusajja omu Stalin yakwata enkoko yali president wa Russia n'agakambalage ba dictator kyetukola n'akwata enkoko n'agikunyulako ebyoya enkoko ng'eri mu bulumi etirika omusayi n'agita n'amaana akwata kasooli n'amuteeka wansi enkoko n'erya kasooli yabadde mu bulumi n'etandika okujja ewali Stalin nga bw'erya kasooli nga yeerabidde nti ono Stalin yagikunyuddeko ebyoya kakati mirundi mpumbeke Bobi Wine kuki Bobi Wine kiki kyakola ekyetaaga omukesi ayina emmundu kiki kyatakola kiri mu bulambulukufu okuketta means nti state tesobola eyina ki nti gundi oli ayina emmundu kakati babuloga abamu because they lack a content and they have bali nnyo ku blackmail omanyi kasita abannayuganda si basiru garbage in garbage out they will listen to you ozafa bakasooka okubeera ku media abasajja babadde ku media wano ng'ensi ebalaba n'ebiki ebibasuula the moment Ugandans start realizing nti content waabulamu oli ku blackmail hamu ye yavuddeko ekizibu hamu yakulira amagye hamu ye yatta Kawuma hamu yawamba Bobi Wine mwaluwa hamu ya and you look at those idiots instead of talking about issues content kigoba shobira yes. wa facts si bipapula era kyovulanga biri bizonto nabaga nti ense omuntu wakwata zonto is more zonto than the zontos themselves bazonto bavuddeyo bakoze video bagambye nti amajengeri gye bagalondamu ebeewuunyisa n'amanya ne bagogera kati gwenge yasoma ali mu security vaayo obanyonyole okay nti banne okuza abasirikale yeno gwe guno omutendera gwe tuyitamu then ne kati nze mbubuloga mbu yanjogeddeko son of Mirundi to give a blogger time blogger bakole content tuve mu kuwemula blackmail ebyo tebigasa people will bajja kulaba but after some time bajja kuteeka mu kirasi nze Abannayuganda bamanyi waliwo wano ba influencer ababaddewo ab'amaanyi ne kati bw'ayogera abantu bajja ne bamulaba ne they don't take his word serious baga nti oyo leero atugamba Bobi Wine w'amaanyi enkya n'atugamba Museveni luli n'atugamba Mao so ne bakutegeera tata wange omanyi lwaki alemedde ku internet nga w'amaanyi for overtime alina content tatawe ajja kujja ayogera ekintu tatawe alina bu audio bw'aleeta n'ogamba yes alina content security lwaki tebanega nti bimanyi
gwegenda ko audio ke yakubye abasajja biri mu meeting gwegenda okubeyo kamu nawo bagenda nti banna bamafia babano bazzi bali mu meeting but do you know why people listen to him? Because he has outlived aina analysis ye eri best ajja kubulira ebyaliwo mwamini akugradingira ebyobote akugradingira yamusabye ndene apredicting future ono mwami Kalise yafudde omulaba Anas is one of the most intelligent people but Uganda bebadde ina omuntu amanyi international bamutwalira mu kati gwe Mbega ati byebyo kati Bobi Wine yandigenza okuziika Mbega omanyi waliwo bana abalowooza nti struggle bagimanyi nnyo fe Bobi Wine fe tuli kukusanyusa muntu n'omu bino bitwogera bya ggwanga lyaffe inze struggle gyendimu yakuyamba muna Uganda inze Bobi Wine nsobola omukubira esimu nakwata nenkubira Ssenyonyi nenkubira era mu people power abantu abo abasobola okuba esimu yange nengikwata Lewis Ssenyonyi ne Bobi Wine kwaze Bobi Wine natulewe ne mugamba ogoba ki tinjagala bwa president nti bwogoba nti nze siri bino bitraka bino nseneni ze bakwata ne bateeka ku loole nsooka kumanya ddawa toli kyana sigoberera mbu muhozi project nze kwendi nze ku project eyo kwendi kati nzijawo njasame nga ina ale musamanyi omubaka yagamba nti mirundi enkobolere mu parliament omulaba abamanyi eggwanga gye liraga balyago abasigadde batula mu parliament nga babaka naye nga bagoberera you have talked about budget wait for Kasaija to come nga mubaka naye alinda Kasaija nakume bwe Ramadana agamba wona ne bonse ekyo lebo kiwayogedde kiri wandibadde okyo naye nga naye mubaka asobola ogenda kulanga wandibadde okikuba bwoti kati ensi gye tuli yekyo kakati Junior tata wamugambye ku bino ebyabaddewo ye mutemu ye mutemu wamugambye nti abasajja bannumbye wamugambye tebalina kye basobola kukola just intimidation kutiisa ebyo kati fe ba mirundi tutya all right njagala tutandike Junior tutandike ne mu Uganda SK Mbuga yalina ebigambo byayogedde ku media awo wabiwulidde tutandike ne Mbuga ebigambo gw'olowooza ki one SK Mbuga mugagga y'omu ku bantu nno boyinza okutunirako nti balina kye balinawo mu Uganda era ffe mwana wattu tuwa abantu abo ekitiibwa nti toyinza gamba mugagga nti tamanyi ngeri yakunoonyamu ssente ng'ate mugagga ate gwe ng'oli mwavu kyekyaweesa Trump akalulu mu Amerika toyinza gamba nti Trump musiru nga mugagga kyo eri mubategeevu batebikola timunne naalongo oyo tamanyi kuzaala ng'ayita ayina abalongo ate gwe toyina kakati tosobola kutuula mu miitingi yakuzaala amagezi netutagajja kunawo but timing ebigambo byayogedde ng'alumba Bobi Wine oba Nuupu it is his right mu Uganda buli omu alina right ye okwogera yesi tetulina ku encouraginga political extremism nti oli bw'atayogera ky'oyagala then mulabewo not at all Bobi Wine abadde atula n'ababaka ba NRM mu parliament nga abadde tabakuba badde tebeesanga kantini wali ne banyumya buli omu buli mubaka wa NRM awagira ebigenda maaso mu Uganda waliwo abavayo ne boogera amazima naga nti kino kyo kikyamu wadde tulimu NRM politics w'ebibiina si kuwagira nsobi tinze mirundi ndi wa Nuupu kyobula nga ndi objective era nze bwe ndaba ensobi bakama bange mbakubira mu Nuupu ne bagamba nti by the way nsobi oba bagitwala oba tebabitwala nze mbambagamba naye ekyo sijja kiwagira nze nja kuwagira kino sina muntu gwenguza bwongo bwa sina muntu gwenguza mutwe gwa eyaleeta ebyenda nga mama wange anzala yabambulira ekyokola kakati mu Uganda tufugiddwa nnyo mu bwongo Catholic Church ekufuga omukulu w'ekika n'afuga mukama wo ku mulimu n'afuga obwongo bwe ne bubeera nga bulina abantu nga bana ababufuga kakati mwami Mbuga ebigambo byavuddeyo okwogera wano Mbuga has a stake ayina ebizimbe ayina businesses ayina amativi ayina TV nga omuna Uganda yina asobola okuvaayo n'ayogera yes ayina n'eddwaliro so okulumba oba okuvaayo okuwabula lwakuba ensobi gye yakozeemu nti bw'oba oyogera kati ku siteeke ya Mbuga gwe towe ewaludda atugamba nti nze owe NRM oba kinedda tuyina okuvaayo abantu abali ku status bwetyo okuluŋŋamya noga nti ensobi eyakoleddwa yeeno naye gwe nga teweewadde ludda kakati buli weweewa oludda oba omaze okuteekawo position nti nze
ono kyeyayogedde kikyamu kubanga abeeno bendowooza nti batuufu. Njala nnyo tunire omulangira Nakibinge enjogerayo is not biased. Era mu kusabira mu kusaalira Mwami Kalisa MC yamubuuza nti n'aba opposition tubawo omukisa naga nti boogere kyabajja tukubatiyagase nti anjagala yamukubanga wendi. So bonna n'abaleka ne boogera era n'owenaale musinga aliwo yandiyogedde. So Mwami Mbuga ebintu byayogedde ekisooka right ye, ekyokubiri lwakuba ensobi gye yakozeemu yeewadde oludda. Ekyokusatu timing timing yes buzibu kyokwogera ng'owenaale anti kyenkugamba nti ajja kufuna reaction okuva mbali kuba buli kyofulumya kibeera criticized. Buli muntu yenna kyateeka ku mpewo you have to be criticized. Omuntu yekka atasobola criticizing oyo Ssaabasajja Kabaka kuba ye tali mu byabufuzi amaanyi ge gava eri Katonda. Naye abasigadde kabe President Museveni buli kyafulumya kwa is a politician bakimenyamenya ne bakyanalyzinga ne balaba oba kikola. So kakati Mwami Mbuga bw'abanga ayogeredde abeenaalemu ajja kusuubira n'abali abapipopo abaveeyo bakoleki bamulumbagane bubugete ekyo kyogedde ajja kufuna abamuvuma ajja kufuna abamuddamu intellectually ajja kufuna abamukolako blackmail ebyo byonna olina obisuubira because fe abanopa bageze baffe tubamanyi their emotion bali emotion babonyeebonye ebbanga ddene nti tajja kuddamu intellectually tayagala budde bwo tayagala nakumanya kati nze ate kyenja okukola mugete Mwami Mbuga nandisuubidde nti ekintu kino wakirabye bubi. Bobi Wine ogamba nti ajja kufuula Uganda nga Somalia oli wakitutte literally kyabadde ki yali ye kye yali ategeeza nti Somalia oba Gaddafi oba Libya teyafuuka bwetyo kubanga president yali awaddeyo obuyinza mu mirembe wabula yafuuka yetyo kubanga president w'eggwanga eryo yalema okuwaayo obuyinza mu mirembe kyekyavaako obuzibu. So before we analyze the whole situation let us first look at the genesis nti lwaki amawanga ago gatabanguse. Amawanga nga Ghana obuyinza we bukyuka mirembe, amawanga nga Tanzania ewa Magufuli. So tolabayo obutabanguko era Trump tasobola kulemera ku bukulembeze bwa America kuba value esooka y'Amerika is peaceful transfer of power. Kyekifudde America the custodian of democracy. Buli Trump waboneka nze sikkiriziganya bivudde mu kalulu Abamerika banyiiga amenye value esooka nti ebiva mu kalulu olina obbikiriza. Era president yali omu yali akyusizza akalulu ng'agenze mu kkooti ali omu mu byafaayo bya America oba omenye doctrine yaabwe ebafuula ab'ekitalo mu nsi ti buli omu alabira ku bo. Kaakati Mwami Mbuga ekyokubiri timing nti waliwo ebiseera by'olina okwogera ebitule ng'otunuulidde obudde. Mu Uganda muno aboogezi ba gavumenti balina okukozesa social intelligence. Bwe bakuwa omuzindaalo oyogera ki? Waliwo aboogera nga bakwinagguka. Fe ab'amagye tetugenda kuwaayo obuyinza gwani constitution yekwogererako wa constitution yagaa nti gundi bw'anaayogera erinnya lye limanyi. The will of Uganda is the constitution. Okujjako Mwami Museveni oyita mu kalulu. Kakati bano bo balowooza so timing yabadde mbi. The tempers are high. Bayogereramu bali emotion. Tebajja kumuddamu intellectually. Ajja kufuna abamuvuma. Ate n'abaayo ne section yemuwagira. Mbuga yayogedde bulungi nnyo. So yeyo democracy. So Mbuga byayogedde mwabaddemu ebituufu. Mwabaddemu it's according bw'oba otunuulidde ka video yako nti teri muntu ayogera kintu nga temulimu kyamakulu. Just oba olemeddwa kutegeera kiki kyakola ki. N'omusiru asembayo n'essaawa enfu erina weebeerera ennamu. Kakati tosolaga nti byonna byayogedde bya kisiru. Mulimu ebitakola makulu, mulimu ebikola ki. Nze ngamba nti Mbuga ku status ye yandifunye bahambe. Bamwogerera ebintu ebyo. No, teyeetaaga alina kyagala oyisaawo lwaki tafuna buloga n'akuba ekintu nga bw'abadde akyagala n'amufeedinga info. No, but I think nti Mr. Mbuga teyeetaaga bahandola. One, ne kye yayogedde ye takirabamu buzibu because right ye. Kati fe abakirabamu obuzibu fe abagamba nti oba kyandibadde kikolebwa bwekiti oba kyandibadde kikolebwa bwekiti because kati goyina status gy'omulabiramu. Nange era amagezi ge nandimuwadde nti timing gye tulimu ebintu ebimu ojja kufuna negative reactions from people. Abantu abamu because Mwami Museveni ali wala kyovula nga abantu bateeka obuzibu ku bantu nti because Mwami Museveni tebasobola mutuukako RDC bajja muluuba because Mwami Museveni tebasobola mutuukako bafulu figa bajja kukola ki
bambuga bajja batwala biki kati munange oyina okukola ki okumanya embeera gye tulimu bakita social intelligence. Abagagga mpole abagagga abasinga mu Kampala baprotectinga ebintu byabwe balina okusaidia naye is it bwe kiri luje lwaki bwe kitolo kiri. Nicholas Biwott Kenya yali mugagga waliwo kati gwe twasindikayo okulabirira ebyokulonda e Kenya n'agamba Nicholas Biwott omugagga yali awagira ennyo Moi n'amugamba you are losing. Nicholas Biwott n'amugamba you were foreigner. You can't educate me about Kenyan politics. There is a time when one group must leave power and another one come. Nga Nicholas Biwott yali ateka sente mu opposition. Abagagga they are double-sided. Ekyo tokyerabiranga. They are double-sided. Mbadde ngamba tebaagala mivuyo. First of all, abagagga they are double-sided people. Kubanga interests zaabwe waliwo ekiseera kati waliwo ekiseera wootuuka n'okkiriza nti kansa akulidde. Kyova olabanga abagagga abali abo booyogera abo aba protecting ennyo gavumenti tebaagala kukolagana n'abantu bavuma abantu. Buli gavumenti bw'ekyuka mu Uganda abagagga 10 bagwa. Kubanga these are government parastatals. Gavumenti mweyisa ssente, gavumenti abali mu gavumenti babba ssente ne bawa abantu babeere ebifaananyi byabwe. Era Drake omugagga omu Drake yagamba nti anze ninamu bibiri ebyabala bakama bantu. Because power in Africa, power and wealth move hand in hand. Abantu abamu tebali mu gavumenti kuba bagala nnyo President Museveni naye okuuma ebyo byabyo nti atuuka mu kitundu n'akubira RDC tasobola okumanya government project kati ng'okuzimba pipeline. Abagagga baabimanya abali mu gavumenti abanene ne bagulawo ettaka pipeline beegenda to compensating ebbaata abali mu gavumenti. Kati bw'oba toyina maanyi tosobola. That's why buli agaggawala anoonya ki maanyi, power and wealth. Bwe bagoba mu gavumenti n'obugagga buyita mu ddimisa. Wooteri ya Gilbert Bukenya gye yazimba ayendereeyo ekyakola Ntebe. Kakati abantu tebagendayo naye waliwo yabanga vice president agansanga ku wooteri ya. So kakati munnange ebintu ebyo byonna bitegeera mu Africa naye nga nze kyempa abagagga amagezi basooke bave mu byobufuzi bya Uganda. Abantu we basalawo ekintu ekirina abantu abangi abantu baba basiru tebali seefu. Weevu y'amaanyi tebali seefu bagamba naye batira bwerere ebintu bino bigira because people power bafunye n'omukisa. Buli musiru yenna mu security nkiddamu ate nkikozesezza bulungi lipooti gyasinga okuwandika nti they want to ban the city. Buli omu ayagala ssente. People power yagala kwokya kibuga. Since the times of Idi Amin, since the times of Kayihura, ebyo Kayihura bye yakola nawe ebivubuka bye nabigaa kati mugende mwekalakaase tuteeseteese President Museveni ayite budget ya security. Kakati just anxiety ani agenda okwokya ekibuga. Bobi Wine is peaceful. Bwe bankwata mwaluwa yaduumirako abantu biwadduumidde abantu bagende wano abaana babasse mu struggle. Bobi Wine aduumiddeko abantu. In fact you have more candidate ayina abantu naye nga tali violent. In fact Besigye bwe mukopyalinga ne Bobi Wine Besigye yali hard. Kigwa leero woko tuwaka alumbye obutale akoze eki ono yetuliyawe magere ku nomination de bayasendabirwa mu nyemotoka ku isi promises isi yennyini we mu verifying the security we yasize motoka yi yakunga abantu kakati munnange ebyo abagagga batira bwerere unless you don't stand in the wave. Olaba guno omunyaga gwe tulimu gusuula emiti eminene bajja kugaaya. Ajja kulya ebivubuka ku Facebook ebyo bivubuka kikuvuma ekigambo nomera n'olutiko. Buli mutegeevu yenna politics amudde wabbali. Bw'oba tuli politician ki ekikwogeza ku byobufuzi. You have a right as a Uganda naye omanya w'okomwe. Bajja kugaaya. Ebyana bijja kuvuma ekigambo ne gye wawasa abaana bavuma basajja mivule. Nange ne tukalingana banne tukomaawo. Mwe bamuyiwe vivi. Kakati munne bakiyita social intelligence nti obutayingiza nze ndi mukatuliki nesingiza ngatto muzikiti manya wenkoma. Kakati politics gwe tulimu ono wa emotions abantu bakooye abantu baavu ate kati gwe bakulaba ng'oliko mu bulamu obulungi n'ovaayo n'oyogera ebigambo ebitabasa n'obabuuliza 00 abantu bakoowu mu Uganda kubanga bambi sibanenya babonyeebonye emyaka 35 okubeera mu Uganda ng'oli mwavu
bano omwavu wakufa oyinza okufa ganda emenya nno nga tolina nze mbeerawo olunaku lumu nga sente zimbuze nembulwa okwetta naye ayibansalira olunaku lumu nga gye ziri ku akawunti naye nga siina ninga kanziruka emisi kati omuntu amala omwaka mu bwavu n'akwata omulala nga tamanyi kiddako oyo aba mubi nnyo atalina siteeke wano atalina kintu kyonna talina kyafiirwa kati ababuloga bafiirwaki nze pengepenge kyemwagalira nti siina buzibu na pengepenge because yali wano ng'abonaabona neyeegulira tiketi n'agenda ebweru kati mwabawagire ku ki abawagire ku ki talina kyabamanyiiko ye mwennyini found his way out oyo aba mubi nnyo talina kyakumanyiiko kakati n'olwekyo abayina ebyokufiirwa timunange ku buko bakumanyi oyina abaana babeera ku intaneti era waliwo bannabyabufuzi babagagga butanyumiza byabufuzi fuluma woofiisi ya hamu talina budde bwabyabufuzi talina budde bwabyabufuzi ali mowaledi ku musango gwa DTB guno gwa Diamond Trust Bank than who rules this country talina is a very busy man. Ekyokubiri mu Uganda omuntu gw'alaba omuntu ng'akoze ssente balowooza nti buli omu ssente azijja wa Museveni nedda bambi abantu abamu olina okumanya history waabwe gwe jjajjaawo waaba teyagula na ggaali yalaale mu kinaana obwavu waliwo obwavu nga bwa famire nga n'emizimu gy'ewammwe tegisitaba nkoko gisaba byoya byanswa nga ne lubale weewammwe mwavu kakati n'olwekyo you must find our way nze mirundi okubeera mu struggle tekiŋŋaana kukola era nze nina kampuni zange nkera kuba kya nennyina n'enkola sikozesa situlwago nga mulimu kyekiri mu Uganda olina abeera awo ali ku situlwago gandi waka nga tunekalakasiza mu luguudo sooka wekalakasize mu nnimiro naye tosobola kubanga gwoga we want change si mulimu tubulaba nga tukwata bamemba ba palamenti netubatwala mu palamenti nga talina kyakola eri mu nsi ezakulakalana omuntu omala kubaako nekyoyinawo ne bakuteeka mu byobufuzi naye n'akantu tukuwa obwa meeya ku ki toyina amuwadde datulini njaga kubeera meeya awo we twagwire akabonero mbuzize kwekubako nfufu genda ogyekubira ewa nnyoko naye omuntu najja katolu bwama mbunange nzize kulya tulya amasowaani kati no oyo omubaka oyo mentalite lulya amasowaani gali gazito oba layini yali mpanvu nti tewabayita kati omuteerayo ki naye mu Uganda bwe tunaafuna abakulembeze ng'olina kyolagawo toyina na foundation eyamba bantu wano pulezidenti yakuŋŋanya ssente mu covid ziri ku personal account mu banka emu ey'abazungu zetwakuŋŋanya wano zetwamusondera teyaziteeka ku consolidated fund mu parliament kubanga yamanya nti alina genda mu parliament okuzijjayo awo zozo zaafiira awo tetumanyi neŋŋamba ati bannange nembaga kituufu ziri ku private account emu teyaziteeka ku consolidated fund era basigire tule bamanyikiddwa kuba singa ziteeka ku parliament zandibadde za ggwanga kuba sente si za mwami Museveni abantu ze baasonga ate ye n'amala n'atusalirawo nti njagala pick up ku sente z'otasonze pulezidenti w'eggwanga mu covid yatuwa miliyoni emu pulezidenti ajooga emyaka 35 pulezidenti agabe miliyoni emu mu nsi ye abatasobola kusastaininga ng'avudde mu bukulembeze ne wabawo baminisita abagaba ssente e Rwanda so kakati bunnange abagaggaze n'omuntu alina ekyokufiirwa ebintu ebisinga obuzibu kati ye social media kubanga erika abasiru asijja kubayita basiru erika abantu abali emotion waliwo omuntu akola video budde bwakusengejja nsonga kati waliwo omuntu bambi gwolaba ng'ayogera naye ng'ayogeza busungu anga nze nakola psychology ebiri mu Uganda bye byahappening e Rwanda kasi totandika okuwulira ebyo abanyankole be balina ssente ffe tetuyina but not every Munyankole is rich, yeah? And if President Museveni has misrepresented his tribe, it doesn't mean that every Munyankole is wrong or is under the state. Ne kasito tandika okuwulira olulimi bwe lutyo kasito tandika okuwulira olulimi oluvuma ate lusaidi zombi nabe nalemu bavuma ssente fulufiga nga yakutandise ye muwabuzi wa president kakati tuleete abakagame n'abakinyata n'abamuseveni tubaziwa n'ofennaku kyakuzanyiramu buzanyiriza ne social media eno egenda kukolebwa etya kubanga ngeetabuse tosobola kufuga social media ekyo teri nsi ekisobola buli ggwanga lyonna buli mukulembeze ate social media because Bobi Wine kyasinze okukola mu Uganda is political awareness akikoze
King Louis ow'ekumi n'abana bwe yali afa nnyina yamugamba Louis, you were king but you are nobody. What makes you king, you must balance the equilibrium between the rich and the poor. Yamugamba tuli bakabaka abantu batwalanga abantu naye tetulina kye tuli naffe we can perish. Era obwakabaka bwa Bufalansa bwaggwawo. Yamuga tweteekako ebitiibwa because ensi bagifugira ku intimidation. Eyo convoy yekuma mu 7 nti abamukuuma tebafa. Nabo bantu nabo batya nabo badduka. Ne intimidation zikuyitako nerina ekuyitako ha nanaavaako ono kutiisa. Ensi bagifugira ku intimidation. Olaba ebyambalo by'amajingo omusajja yeesazeeko ennyota. Aba Buganda bagendanga wa President Museveni okuteesa. Kati Museveni bwe yabanga ayagala obbatiisa nga ajjayo ekyambalo kye ky'amagye. Nga batya wange twatuse mu State House naye ng'omusajja asalikako omusale. Yabadde mu byambalo bye by'amagye bw'ati ng'ataddeko enkofiira tumulabako maaso bw'eti ng'oyinza okwogera ebya Federo. Katikkiro gwe baatumangayo yagwa mwezi. Mwana wange toyogera twamusanze omusajja ataddeko ebyambalo by'amagye bw'ati nga Museveni asalikako omusale ataddeko enkofiira yalinga mpologoma. Intimidation. Kakati n'olwekyo tugende intimidation yemu. Father yavudde n'ayogera ebigambo ne bimwokya bamukimira. Father bamuwulidde? Father namuwulidde. Mu nsi yonna singa etabuse mu nsi yonna Mwami Museveni tatya. Omanyi wabaddewo ekiboozeboozi ekigambibwa nti abawagira Bobi Wine balina bye beenoonyeza. Nti buli avaayo okwogera naga Bobi Wine nti aba anoonya following, simanyi aba anoonya bifo, simanyi aba alina kyayagala, mbu abamu baagala mbu gavumenti ebagule nga waliwo propaganda oyo. Naye Father bintu byayogedde ekyotera, Father w'ekyotera naye anoonya kifo. Kakati omusajja omunaddiini yayogedde ebigambo kyawe yatuuse n'okugamba President Museveni nti mukyalawo ye buli ewali ssente w'omuteeka bwe zaali kalamojja nyuma bwekyo kyogerebwa ekyo. Father ekyo kyogerebwa ekyo nange tamale ninawo enko nina nange gesooke we bakutenda okomaga ate tukomaga mu nnyamba. Kati Father okwogera ebyo yekyayo eki? Ensi waliwo omuwandiisi eyagamba nti ensi okuggwawo abatamanyi tebabonerezebwa naye abamanyi ne basirika abo bo balibonerezebwa. Society okuggwawo nti omuntu asobola okwogera ebituufu n'abituulako okubonerezebwa. Kakati mu nsi yonna ne bwe tuba Congo ne bwe tugenda mu South Africa Bishop Desmond Tutu ne bwe tugenda e Philippines and Marco ne bwe tugenda Merikoko eddiini yakola kyamaanyi nnyo okulaba nti abantu abawangaalira mu nsi ezo bafuna obwenkanya. Eddiini kubanga abanaddiini ba Uganda bajja kulyowa ssente simyoyo. Kyova olabanga pasita yiga teri munnaddiini agenda kusinga pasita yayiga ku kitiibwa wano. Yiga ye muntu eyakwatanga obusente n'abuwa abantu. Pasita omusajja tantuusa ku ntiko takutuusa ku ki beera wano jangu nkuwe ssente otandike bizinesi. Byebyo biruma abantu. Ne kakati bano eddiini bagiteekamu elitism. Nosanga pasita nga Kayanja akuumibwa amagye military police mukanda yekwe. Moses amagye mu ggulu gaali gaweddeyo nga tegamukuuma atyo. Oli naga nti nina holirwa ekyo ebyapa byalina wano mu Lwero omu ku bo. Nga nti olutobaza ani yalukuwa mu Katonda yamuwa ekirooto. Kakati balina gana amativi gaabwe tobula nga ab'ebyobufuzi tebatukkirizaako ab'oludda oluganda babasonyiwa emisolo. Kati eddiini politics eyawano bya bufuzi. Bujingo ekyo bamutyako bavubuka naye ojja kusangayo omunene. Tubula nga tebakwatibwa akati tebalina center of authority. Ffe tulina papa e Roma nti bano abakatoliki bali organized balina center of authority. Nti era kyovulanga President Museveni poliisi bwe yakuba omukka ogubalagala mu Bishop Nono Owembogo bali tebapleadingira Mengo batya bakatoliki baddayo eri ne baloopa. Ate Vatican yesinga amaanyi wano yemba sesinga amaanyi papa yakola okukyusakyusa nga tabuuza President Museveni yemba se tebagizanyirako. Vatican kasikati naye papa email n'agamba oyo tasaaga gwe genda obasome bapapa bonna abali emabega abazze babeerako. Bapapa abamu bakolanga ne crusade nga otaba nga tokkiriza mu ddiini eyo bali bazibu nnyo eddiini tezanyirwako. Kakati mu Uganda olw'okuba nti eddiini lya bufuzi nti President waba ayagala okuggala eggwanga abayita n'abateeka naye ku musaala abo mbo badde ku musaala
bagenda mu State House ne bali ebyejjulo ne tebamugamba nti naye President Museveni Bobi Wine lwaki tomuleka ebyo teri abyogera ne bavuga zi praise one praise two batambulira n'ogamba nti waliwo pastor yakwata obukadde 10 n'abo wababbe mu COVID nga mu kyaki mulimu abanaku ku bukadde obwo 10 lwaki tosimbisa abantu ayinoga nti baneerero Mukama asiimye tubaddizeeko kwata 2 genda otandikewo akagundi ka chapati gwe kwata 5 ebyo tebisoboka kakati bafaadha bano abamu kati bano abali waggulu be bali bano bafaadha abali wansi president gwatalina ssemo ye banyeevu nnyo ebyo byali e Bufalansa bali bakaridinaali bagendanga ne King Louis ne bali mazina ne bali ebige nga sente tezituuka eno kati faadha byeyayogedde ebyo singa mwami Museveni abadde akyayina abawuliriza yandiwuliriza ebigambo bya faadha kintu kinene nnyo faadha n'ava n'atandika okwogera ebigambo ebyo n'amugamba naye mmwe abafuze ensi emyaka kyogamba nti mu myaka 35 tubuliddwa wadde omusiru afuga ensi eno gweweke watondebwa okufuga awo we tutuuse buli omu abawemukira mwakwata ssente ne muziba bafulu figa leka baveeyo babyogere kale ne faadha naye mumusibe bwemuba basajja nnyo ne bakwata buli mugwagwa ne bamuwa ssente zimuyambye ki mwami Museveni bebekulu aleesa abantu bameka okujjako okusiba amalaasi aleesa abantu bameka kitawe yali wa UPC ena lemu bakagiyingira balowooza be bagirimu abaana bakubiddewo wano mwami Museveni omubiri bali eyo abamu bali lyantonde tebafunangako wadde 10 ne bano balya nakomawo nalya pulezidenti bano abapya wakabalaba nnyo kati disidio kambe fetu ekyo tuwagiza Bobi Wine teri ssente onaabeerawo ne bakubira essimu nti owange biliyoni 10 waliwo eyazitutte teri ssente kapa emanya nti wakati wali mata nebeerawo nti nze mbeere mwena alemu nze tamali ewali nga sente zijja olina azitwala Junior faaza ono sente zibadde tezituuka bafaadha bawansi tebafuna bano abeeno waggulu be bavuga mpenkoni be balaba Museveni wano Archbishop omu bamukwata ne calculator ali agenze kubalaba Katuuki bali mu Uganda kubalaba Katuuki bali mu Uganda kakati President Museveni yategeera ebintu bibiri mawulire na ddiini ebyo bikuba ba president era Napoleon bamubuuza nti okufuga ensi erimu amagye n'okufuga ensi erimu amawulire ofugerebwa gafuga erimu amawulire amagye bagatwala because what shapes opinion and perception religion and mawulire kati bano Bobi Wine yechi yakola kuteekawo bibye Ghetto TV simanya biki ebyo map media choto babireeta nga tebyeditingiddwamu nabe nabo mubawagire ate page ziri bwe babireeta nga tebyediti omusirikale nga bwakuba ono bwe babireeta naye nobeera mu studio ne bakuba essimu kubawo obulanga wali kalango kakuba abireeta nga webiri buli kitu Katonda yakola alternative ku nseni yarabbi kyekibatiisa nga webiri we babireeta kakati bano abafaadha bakimanyi nti bo tebatuuka wa mwami Museveni abasiraamu be babadde basigaddewo nga bali kulede esente tezinnatuuka kibulitokulanga muzaata abo ng'ensi yonna ewulira tannalya esente eri mu basiraamu esente tezinnatuuka era nze singa sandibadde mu Katuuki nandibadde musiraamu eddiini y'obusiraamu njikiririzaamu nnyo bo balina unity eyo nti ow'ekibuli alagira omuntu ave mu kalulu n'avaamu kati alina abakulu basazeewo wawulidde ebiva ekibuli wawulidde abalokole balina ebiva ekibuli buli omu ali mu bibye buli omu omufere kyaki bazirigisitalinga nga kampani buli omu ali awo omufere ne bagende wa genosale n'abawa ku magye ne bajja ne batugumya ensi pasita kiri awo pasita ete baprotectinga ebibi bye bakola yiga yabasinze nnyo teri pasita ajja kubanga yiga teri newe banamulwanisa akasajja kasennyo nga akatategeera mba yakwata abaana oli mu kika kye obala abaana obujozi obukujjudde ebyo nobyogere nze neewunya n'enensi mutebunyiiga omusiru yatanyiga gwe byogere ku kitange ng'afudde enkulage goloza ensi yonna kali wali yiga yaleka abaana yiga abadde abamu balina siriimu oyo sennyo nga takimanyi nti n'okwogera ku muntu ng'alina siriimu nga tolina mpapula bakusira having AIDS it is personal dwaliro ki eryakubulira lyoliko abalwaliro gakkiriza okugaba ebigundi by'abakirayaati kuba obutasoma kati bapasita tebalina it takes 8 years to make a Catholic priest emyaka 8 okufuuka priest
ne bakusomesa theology ne tubulanga his excellence Kagame role model wange era ye role model wange waliwo bekingamba nti bano bayita mukamoli mbu Katonda mbu yankedde nampeeki mbu nandagira mbu nafunye vision genda ogifunire ewanyoko vision mwemwe kamwe kabazifuna nafuna yennyiriri 2 najja nalimba ensi Jesus came Jesus went bye babiiramu nze sibawa kitiibwa